azze nankwasa ebisumuluzo nga muzeeyi motoka njirina era azze nayo aguze motoka olwaleero n'ekisinze okunsanyusa yali ayagala kusooka kukola ki kugula motoka ne mugamba sooka kumala okuzimba ennyumba n'agimaliriza kati n'emmotoka agifunye ndi musanyufu nnyo tangiye bizinesi n'embaasi nga konteyina tikula teka mu sitowa tunda teka ku akawunti ankoze bulungi bene mukama akuwumukisa weebale kati weeyanjule nze nkwanjula Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Musumba nsanyuse nnyo okulaba ne Maami Susan. Kanziye mbakwateko mu ngalo kati. Amanya n'eddoboozi nze Lumala Benard nga nafuuka wa famire eno nga nkyali mwana muto nnyo nti sikuze n'ate siri muto kuba nnyina wentuuse ekitiibwa kya Mukama. Naye olw'ekisa kya Katonda n'enjiri Musumba gyambuze ng'atubuulira ne taata wange ono ne maama ekituufu kiri nti mbeenyumirizaamu. Ndi mulokole pure ate nga siridde mabega olw'ekisa kya Yesu. Neyanza nnyo neyanzeege taata neyanze. Abaana bano bokuba nabo bonna bajje wano mujje wano mwenna. Faluuku aliwa Faluuku Benard mwenna musooke mujje banjule mu maaso ga Mukama ne mu g'abantu. Muzeeyi we mbeera nga ndi mu kuweereza bano abaana banfukidde omukisa mbaleka mirimu gyange ne bankolera bulungi bano nga bwe balaba bano bonna kasita nteeka ebintu masitwa nga mutunde tebambuzaabuzangako bonna nga wewalabwa. Mukama ampeeddemu omukisa era bwe mba ndi mu kuweereza Mukama mbeera bulungi nga manya nti ki omusingi gwe ndese mabega mulungi. Mukama wa omukisa kati mweyogende muzeeyi akazindalo kankakuwe tubuuze ku bantu basibule webale nnyo muzeeyi wa. Haleluya. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Ezo zibadde za Mwami Kasi yatukyaziisa wano. Kuba eza Mukama waggulu. Ruhange sitwe ruhango mwana ruhango moyo orikwera ruhange sitwe ruhango mwana ruhango moyo orikwe erizoba twakushaba omoyo orikwera shuma shumoize utwebembe nitumanya kutuli abana bawe ai Mukama utwebembe erizoba twakushaba omoyo orikwera shumoize utwebembe nitumanya kutuli abana bawe ai Mukama utwebembe. Mukama wetu asiimwe abisemwe. Mukama yeebazibwe wera asiimibwe naabi agongomale musengwa rubanga atiye. Praise the Lord. Kale Mukama mulungi. Nange sina bingi byakwogera ndi mukufu ndi musanyufu tulidde bulungi omwami n'omukyala Kasi tweyanzeege kyemwazuula mu linnya lya ddi simanyi kyemwazuulamu ne mukyali n'omutaano kubasuulidde nga mwazadde Daniel temunaba kuzaala David ddi ez'amaanyi zikyaliyo Daniel David
Ani omulala? Deriki bamuzaala naye Dawudi ne Danieri tebaliiwo. So Daniela simuwulidde. Wow. Dorcas. Enga ndi musanyufu. Ndi musajja asobola okubogerera essaawa ezisukka mu 10 nga sifunye na kacupa k'amazzi. Naye kati n'eddakiika 5 mpulira nga zikalubye ajjuze essanyu mu kamwa kange Mukama. Tetulina myaka mingi mu nsi naye ekyo tekikweyibaaza. Togaana kukola kubanga tulina emyaka mitono. Ate tetulina myaka mitono mu nsi naye ekyo tekikweyibaaza ng'olowooza oli wano for forever. So omuntu yenna bw'akolera mu myaka egyo gye tulinawo aba akoze bulungi. Nze ng'Omusumba mba musanyufu. Mukama wange teyawangaala myaka mingi ng'ali mu mubiri gy'ali 33. Impact gye yakola yeetuleese wano. Impact ya Mukama waffe Yesu gye yakola ye nnyumba eno, bwe bugagga, ye mukyala, be baana. Ndi musanyufu mukulu kasi nti at least n'obufumbo omubutereereza mu house of prayer. So kyensobola okugamba nti omukisa gwammwe tewali asobola gwekiikamu. Tebaguloga, tebagufera. Abongera omukisa Mukama. Abazze, let us take a leaf. Tukopewo kyetukoppe kyonna. Era kati ennyumba egguddwawo mu butongole, tewali kulwaliramu, tewali kulootera mu birooto bibi. Buli nnya lya Mukama waffe Yesu. Ndi musanyufu nnyo era nsanyuse. Nkyalidde abanene 2 mu ggwanga olunaku lumu. Nkyalidde pulezidenti ne mwamikazi. Tekiwedde. So ndi musanyufu. Abooluganda aba members ba House of Prayer muli baddembe okuddako eno kuba wansi waliwo ebyokulunda, waliwo ebyokulima. Family president yagironda mu kusaaga busaazi, yagironda mu kukola. Bayibuli eyogera mu ngero 22 onyo olusooka n'olusembayo. Olusooka lugamba Proverbs 22 nti a good name is to be chosen rather than silver and gold. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga buli jjinja ery'omuwendo. Proverbs 22 verse 1. Ate neggalawo ne Proverbs 22 verse 29. 29 ngegamba nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka so talibeera mu maaso g'abakopi, talina na kyabaagaza. Naye wakati awo era waliwo olunyiriri. Proverbs 22 verse 6 egamba nti train up your child in the way he should grow or should go. Even when she or he is old, he will not forget about that. Tendekanga omwana oba kuzanga omwana mu makubo, mulage ekkubo ly'ateekwa okutambuliramu. So nsanyuse nnyo nti abaana bonna bali wano batya Mukama. Bonna olabanga Yesu abajjudde omulembe mubi nnyo nnyo nnyo. Museveni si yagwonoonye. Bw'osoma Bikola Batume essuula 2 olwa 37 olwa 38 olwa 39 agamba Peetero ng'agamba abasajja nti mwenenye mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. So okukyama kw'omulembe si kwa Museveni. Omulembe guludde nga mukyamu emyaka 2023 katugenda mu 2024 naye mu buli mulembe Katonda alondamu abantu abalondeddwa mukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Mu buli mulembe Katonda alondamu abantu newankubadde nga tuzaala mibiri naye ate era osobolera ddala okukwata omwana wo n'omuteeka mu mikono gya Mukama n'omugamba Mukama mumpe. Kati ng'osaba ate gw'olina. Era bannanga abazadde abali wano abaana mubasabe Mukama ababawe. Yes. Waliwo asaba abaana nga talina mwana.
Katonda agenda mukuwa emirundi egi ojja kufuna omwana gwe weetaaga okuzaala oba abaana bwe weetaaga okuzaala ate abakuwe babeere babo naye naawe alina abaana era oli bwakuwuliranga ng'osaba essaala nti Mukama mpa abaana bange bampe ye yamanyi bwakivuunula naye ggwe banga okimanyi kyotegeeza nti abaana bokuleme kubulako n'omu bwe bakula above 18 basigale nga babo nga Mukama bakuweeredde ddala. Nasoma olunyiriri mu kitabo kya Joshua essula 6 Katonda ng'agamba Joshua nti Jeriko nkikuwadde mu mukono gwo n'abazira baamu bonna ab'amaanyi. Yamuwa kyalimu kyennyini. So ettaka nga lino Katonda baba talikuwadde obeera nalyo ne tolizimbako. So olwaliro ndoosa kye tuba tuyiga yiga okusaba ky'olina kibeere kikyo. Bwe liba dduuka musabe alikuwe kubanga edduuka Mukama bw'aba alikuwadde nga likuviiramu ennyumba nga likuviiramu ettaka. Essomero Mukama bw'aba alikuwadde likuviiramu bingi nnyo. Kakati Katonda akuwadde emikwano olw'erinnya eddungi tetwandibadde eno lwa linnya bbi. Abaana abato abali wano abavubuka a good name is important. A name is very important. When you lose a name, you lose everything. But when you lose money, you lose nothing. Because you can get money, but you cannot pick a name from anywhere. So as you pursue your destiny, as you're looking for money, make sure that you don't get money in exchange of your name. Be patient. Work hard. Proverbs 22, verse 1, and Proverbs 22, verse 29, which is the last verse. So we copy from Solomon because he's a wise man, a certified wise man. So he talks about the name, how precious it is, and he talks about how you excel in your work and who you stand with. Do you see a man who excels at his work? He will stand before kings, not before unknown men. So your father and your mother, your parents have made good friends for you. Copy a leaf and also make us your friends. Ask them to visit us. Each one of us that is here because we are friends. We are family, a family of Christ, but we are friends. So when you visit our homes, and we have visited here, we shall always come back. The door is open. You should not marry from the pagans. That's forbidden. But it's good to marry from a family that you understand. I hope you have understood. Abavubuka samoni yabeteba mpavu. Tomalaga wasa mu family kyotegeera mwami Kasi ne mukyala we beba wasewa mwami Kiza ne mukyala we mu buli ngeri yonna ne bwabawo dispute nyangu. Abaana bange beba wasewa Simon Nshine ne bwabawo dispute nyangu. Ennaku zino teri kintu kitawanyanga maka lwakulonda abantu ku street. Abantu balabika bulungi ne tebana gye bafa tebakuzibwa banyirira. Owulidde baafuna obuzibu, baafuna jjiiki, balina ebintu bingi. So si kirungi kuwasa kungulu, wasa family. Saba Katonda abampeera omukisa abakole bulungi mu linnya lya Yesu. Abawe embaga tukome wano mu kwanjula mu mbaga ebintu eby'amaanyi bitukomyengawo ku kaalo kano. Tubasabidde omukisa gwa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo. Amina. More blessings. Tweyanzige. Mami, abaana b'ebigambo kimu bibiri tusibule. Yesu yeebazibwa abooluganda. Tweyanziza nnyo n'abakyala. Tumisa n'abakyala. Tweyanziza nnyo mwami Kasi ne family okusingira ddala ndoza badde wange yeddaaga n'abalala
tujja kwemanya mpola mpola naye tweyanziza nnyo tuli basanyufu emmere mwatukoze bubi twadde tulina kulya emirundi 3 ku makya ku 8 ne tuddamu olw'eggulu naye tweyanziza tutegekera siina bingi byakwogera omwami kyakoba kyenkoba byange biweddeyo mukama abanjagalire holiday makers bannange mukole amannya nga bazadde bammwe abali wano buli ali wano omuzadde alina erinnya omwana olina obligation to make yourself proud, to make your parents proud and your God proud. Emikwano giri out of the picture. Bw'okolerera okusanyusa emikwano osobola okunyiiza abasatu abo. So kolera nnyo waliwo akyogeddeko abadde I think Derek n'agamba akolera nnyo okumakinga taata we proud. Ekyo kye kiraga nti oli mwana mulungi. So mulina emikwano mingi naye omuzadde alisigala muzadde. Emikwano egyo lwetuuka mu bizibu buli omu naye alina famire ye gyadda bwakuleka mu bbanga naye abazadde tebalituleka. So to making our parents proud. Bagamba ebirungi biri mu maaso yenjogera gye twasangawo ng'ate kituufu byonna mujja bifuna. So mwegendereze. AIDS is real but hell is real. So oyinza ogamba neekumye siriimu but there is hell. So sin ekutwala mu hell. Temupapa mugumiikirize mujja bisanga. Mukama banjagalire. Okwagala kwa Katonda n'okusekimu okw'omwoyo mutukuvu bibeere naffe ffenna eri abooluganda bonna gitagwawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga okugenda naffe nnaku zonna ez'obulamu bwaffe. Naffe tunaatuulanga mu nnyumba ya Mukama tutuusa ku nnaku ennyingi. Kitiibwa kibeere Katonda kitaffe n'eri omwana eri omwoyo mutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kiri ne kaakano bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amen. Merry Christmas and Happy New Year. Akataleki ka Musumba ku saidi yange. Musumba neebaza Mukama anzimbidde amaka anzimbidde n'ebizimbe ku luguudo awo tugenda kuyita eddakiika 2 tusabireko eddakiika 2 tukole ki tusiibule. Pentagon tukyagizimba era tugizimbira ddala. Kana akasente ojja kumpeera babiri atereereze ebitabo kawange ne famire Mukama atuwe omukisa.